agulumizibwe nga atenderezebwe nga Oweekitaffe Tonda wamu ne Maama Namugereka abaawanga obuwanga mu buwangiro bwabwo. Muli mutya nno mwenna bazzukulu b'abajjajja, muli mutya mwenna bakatonda bannange, kubanga oli Katonda nange ndi Katonda. Ntwala okulamusaako bakatonda bannange mwenna era nga ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi ddembe mbasindikira eddembe, ndi muwanguzi mbasindikira obuwanguzi, ndi mufunyi mbasindikira obufunyi gye muli mwenna. Kubanga nabagambye gwe wenna ndaba oli Katonda, oli wa ddembe otondawo ekkubo ebbi mu bulamu bwo oba ogoberera eryo ekkubo oyo Katonda atudde mu ggwe lye yakuteekerateekera nga tonnaba kuzaalibwa. Lekeraawo kubanga obuzaabuzibwa nti wazaalibwa oliko ebikolimo. Ky'olina okumanya, maama wo ne taata wo baakuzaala otuukiridde, naye wamala okuzaalibwa n'otandika okuwalana, n'otandika okukyawa, okuva waseeseetuka n'olekerawo okuwuliriza Katonda wo oyo atudde mu ggwe, n'otandika okusinza bakatonda abalala. Okuva olwo watandika okwonoona, kubanga buli wejja Katonda wo oyo atudde mu ggwe n'ogoberera Katonda w'abalala, asiga obukyayi, asiga obutemu, asiga empalana. Okuva olwo watandika okwonoona. Bakatonda bannange mwenna abangoberera, tulongoose emmeeme yaffe, tuyige okwagala, okwagaliza, okuyamba n'okukwatagana. Twekutuleko ebintu ebyo byonna ebituleetera okubanga tukyawa bannaffe, tuwalana bannaffe, okugeza ng'amadiini agaasiga obukyayi, ng'ebintu bya politikisi ebireese obukyayi mu baana bannambe. Oli n'akuwalana olw'okubanga toli mu kibiina kye. Ebyo nno si bya bwakatonda, era oyo Katonda atudde mu ggwe tayagala mpalana. Naye omuzunzi yaleeta ebyo byonna ng'ayagala kutaataaganya bwakatonda bwo. Era tuzze tutondawo empalana mu bulamu bwaffe, tutonzeewo entalo mu kuwalaŋŋana. Kati okuggyawo ezo entalo zonna zituzze nga tutondawo, tulekeraawo okuwuliriza bakatonda b'abalala. Bantu bangi bali ku dduniya kuno balina bye basasulira, bajja kusasulira mitango gyabwe gye bazza. Laba w'omuwerekera n'ogwa mu bizibu naye nga tewandibifunye. Twerongoose munda mu ffe, kubanga nabagamba teri agenda banunula. Toddaawo n'olowooza nti waliwo agenda okukununula. Olwedde wanunulwa dda. Singa ogoberero yakutuddemu era ng'atudde wano mu mutima gwo, kubanga ye yeekaalu mwawummulira omwo. Era singa ogoberero yayogerera mu ggwe, oyo atudde mu mutima gwo n'omugoberera, obulamu busobola okutambula obulungi. Teri agenda kukununula, teri agenda kukuyamba okuggyako nga ggwe weeyambye ng'owulirizza oyo atudde mu ggwe. Kubanga oli Katonda, oli wa ddembe otondawo amakubo amabi mu bulamu bwo, ky'osiga ky'okungula. Oli wa ddembe okugoberera olugendo olwo Katonda wo atudde mu ggwe lwe yakuteekerateekera nga tonnaba kufuna mubiri guno. Naye tuzze tugoberera bakatonda abalala, bye bizibu bye tuzze nga tufuna. Teri agenda kukununula, gwagenda okwenunula. Omulimu gw'onoonya baagukuwadda, neemanya Katonda wo asobole okukulambulula
biki by'olina okukola. Muzze musoma nengo yakutuddemu yasoma dda, kyova olaba okomekkereza nga bye wasoma si byokoze, olw'okubanga walema okugoberera katonda wo n'ogoberera katonda w'abalala atudde wabweru. Akulaga nti education is the key to success, n'akuleetera ebintu ebitalina makulu naye ng'ate oyo atudde mu ggwe olwedde ky'olina okukola akimanyi. Tuwulirize oyo atutuddemu atulage biki bye yatuteekerateekera tusobole okweyagala. Nono nze nsigadde nze Kaana ka Misambo omujjukanye omusomesa omuliri w'emyoyo gyammwe era omuyimbi wammwe Deadly Dream. Sebire wanjuba wammunyenye wa mwezi kibuna omunju bireese, mbasaba okubanga babaakirayakira yonna gye mutambulira ne gye musula na byonna bye mukola. Nsaba Ddunda Namugereka abibanteremu omukisa, abankuumire oyitonda abajjajjaffe.